waliwo ekijja, waliwo ekifumbibwa, waliwo akayimba akapya in the making. Omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali bize butassa mukka butassa mwoyo, agenda tufunduukulira akayimba kali ke bayita funduukululu, agenda tuleetera akayimba ke bayita nnaamwatulira. Kano kagenda kuba kakwatulira, kagenda kuba kakwogera bigambo, kagenda kuba kwakwasanguza. Kano akayimba bakayitako byonna mu byonna, kubanga buli kimu kakirina, buli kimu kakisitudde, buli kimu akitadde mu luno oluyimba. Kano akayimba kagenda kuwoomera amatuugo, kano akayimba kagenda kuwoomera entambula zo na buli kyokola. Kati nno struggle eyongeddwamu amafuta agali ate makambwe gano gaaka luno. Mukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine enteekateeka ziwedde okufulumya akayimba akapya akagenda okutwala struggle mu maaso, era kano kagenda kututuusa entebe mu ntebe. Kano akayimba kakambwe, kano akayimba kasiiyiika, kano akayimba kalumya, kagenda kulumya abantu, kagenda kusuula abantu eddalu, kagenda kukozesa abantu ebitaakoleke, kagenda kwesonyasonya abantu, kagenda kunyiga Yoseeri paka ng'avudde mu ntebe. N'essanyu okubategeeza nti pulezidenti w'eggwanga omulonde era commander in chief of armed forces ow'ekkumi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali mu studio afumba akayimba akakambwe, akayimba akatutwala entebe mu ntebe, akongezaayo olutabaalo, era nga akayimba kano akakola ne Dan Magic ogambye otya. Akayimba kano kali mu final stages, era essaawa yonna omukulembeze agenda katuyiwamu, essaawa yonna omukulembeze agenda katubwatulira, essaawa yonna ogenda kufuna ku mmere y'amatu anti omukulembeze ng'aleese. Ate ye mukimanyi nti tatutimawa, buli lwaleeta aleetera ddala, tatukokoonya, wabula kuba kutuwa ng'atuweeredde ddala in full swing. Kati gwe gamba munno agambe munne, tegeeza kwakuli okumpi ategeeze munne, wawula amatuugo, tegeka ebiberenge awo ebyokulya nga bw'owuliriza omunzege gwa President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Beera ready, weetegeke, kubanga essaawa yonna kibwatuka. Akayimba akapya kali mu kkubo kaako kajja, akayimba akapya kali mu kkubo kaako kasembedde. Gwelindirira bulindirizi ogenda kumanya Kyagulanyi y'ani, gwelindirira bulindirizi ogenda kuwulira Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine kye ki. Era buli kimu nga kimaze okutereera, bali mu final touch, bali mu kupolishingako, batereeza ekintu kikuwoomere, mwana gwe tugenda kuwoomerwa omunzege gw'omukulembeze. Era essaawa zino nze gwannyingidde dda, mpulira mbukkuma, muli nsituka bwe nzirawo olw'omunzege, ate bino ebigambo baaba byo byamususa, gwe linda onaabiwulira.